Kakati mikwano gyange mwebale kutwagala mwebale kwagala Azizi Wiz Property Consultants tuli buwalula Kitalya Estate ekyewunyisa ku estate eno eri mu Wakiso oli mu Wakiso Town Council otutunda ettaka lino estate nene okuva wano okukiriri wansi okyamira ku muzikiti oli okuyingira owetera wali buwalula oyingira munda kilomita eriemu n'ekitundu nakiika ziri bbiri zokka wavuga emmotoka oba avuga pikipiki yo kkubo ddungi nnyo mulimu Wakiso ttaka ddungi literedde bulungi liri kasozisozi ng'era bw'okiraba environment bw'ogiraba bwefaanana tukkirira paka eri wansi amasannyalaze weegali ettaka liri kumpi n'ekkubo ettaka liyina vyu bweyiga ogera ku kya vyu kitegeeza okulengera emitala n'emitala n'olengera ozimba ennyumba yo n'olabira ddala nti oli mu kifo ekituufu ettaka lino lisobola okukolera ddala nga commercial kubanga mu eri eno mulimu abantu naye mu misingamu amaduuka ag'ensonga kakati osobola okwefunira ploti wano ku bukadde 8 gw'alina cash n'obukadde 10 gw'owa insolomenti jangu wefunire futi 5-10 nga ziina ekyapa mu Wakiso ttaka ddungi mwabadde baagala mu Wakiso kati Wakiso yino tugibatuusizzaako ttaka ddungi ttaka terevu tetukyayogera ku kigambo nti tuli genuine ekyo tetukyakyogera ani atakimanyi kubanga bwe tuba tukuwadde ettaka nga lirina n'ekyapa ate kiki obayagala ekirala Three Wiz Property Consultants ennamba ziri ku sikuliini yo kubaawo ennamba zolaba ku sikuliini yo ojja kuba otutuuseko tusangibwa Lungujja Kamaanya Road nga wakava ku poliisi awo tusangibwa akakati okutuuka ku estate eno osobola okwesa oluguudo olw'emityana n'owetera wali ku kidde ekitalya bakiyita ku kyekitalya n'okwataawo osobola okuyita mu Lukwanga osobola okuyita Ekakiri kubanga ekkubo lino ligwa n'Ekakiri nga ku balakisi ekkubo eryo litambula bwe lityo ligwa n'Ekakiri nga ku balakisi kakati ago gonna amakubo kitegeeza osobola okuyita Wakiso mu Lukwanga n'otuuka ku estate ate era osobola okukozesa n'oluguudo no lw'emityana tuli mu Wakiso district tuli mu Busiro jangu wefunire ttaka ku bukadde 8 essaawa eno gw'alina cash n'obukadde 10 gw'alina Consultants